Ndi mukyala we ampe ekitiibwa ng'omukyala we bino ebintu bino by'okuleeta abakazi ne bayingira amaka gange sibyagala. Kanjite nonsense. That's a lot of nonsense. Jakola ki jateeka eyo. Sinywa mwenge kati lwaki ngunywa kuba ndaba bagunya simanya abeere happy naye ni I'm ever happy. Kitegera I'm a happy person so I don't need okunywa onywa gold Red Bull. Usigera muchalinga regards that. Yes, simanya why she wouldn't want to get out to support her husband. Even then, tukola ki tumaliriza. Katasula gamba that is her problem. Nganaka wetikagwa bulungi. Yagwa. In your marital wounds, how is that a problem of you picking my titles? Tell me Aisha kama gende alite mukolo namugamba gendo je byapa. Ebiresa okuzeka. Amaze okumfulumya aganya okuggulawo nono mwana gwe nali mbeera naye namufulumya. Era nina akatambi ngali ku gate tayagala nnyingire nali awo nga mutunuulidde naye nga saagala ki nange nsobola okulwana nina amaanyi naye olw'ekitiibwa ky'omukyala nimuleka nenkubira DPC kuba yamusobola obuvunanyizibwa mbukkiriza nti saakirabirawo okuva mu ki naye busayinsi najja mbulaba naye nga saafuka serious ku busayinsi kati busayini buno butuusi buvudde ku buntu obutono kati buli mu byapa nkyali muto lwaki mba ntiitiira buvudde mu byapa buli mugamba nti oyo muguwa ddala bamutwala ebutabika kitega kyekugamba ku bintu bye banaye mwami wange yeetaaga buyambi kintu kyokka kyensobola okugira naye kati oyagala kundiclaringa mentally incompetent bamutwaleko ebutabika agende ebutabika akole ki eryo ettaka lyagamba lyendi okubba nsobola okubba awantu awali okuweerera abaana ogenda kola tica gyali ali basomesa baana bali kusoma nange nalina okubeera much suspicious. But then my documentation netandiko nayo okuleeseyo my passport weebeera ti ani amanyi omukyala wano yakola ki my national ID weebeera teri until recently by the way when they took me to police recently yes ye muntu atuula n'ateesa singa nga waali honorable obeera example amanyi taata wange gy'abeera yandize n'amugamba nti Haji kiri bwe kiti muwala we yatukoze bw'ati ne bw'ati